kira akatongo ak'ebiseera biri ng'ali ku likodi musajja naludde mawulire omulabira awo naye ndowooza emyaka 2 agioza mu industry okitegeera wadda ate emyaka 2 ogamba Calvin gundi oli entertainer naye agenda mu asatu Calvin ali jajawa mu kintu wali oli habike empologoma nyingi mu kazannyo kano waliwo omusajja wange Miles so tulina Calvin entertainer tulina Miles Lwamita tuyita bagundi veteran mujje tubawe kase Calvin ayingira Abike ayingira ajja ani omulala mugudwa asooka mba yasookawo Katsi siyagaba kwali kasolo tumulibirako erimba muteesa tolaba kufaananyi tolofulumawo tolaba kufaananyi Katsi mwali ono black and white ani abagabira sente Katsi gebakwasa ekisa olaba agayo no kadropinga emaiki guno omwaka agenda gidropize tumukoya ne gundi ne concert yawo so complicity yaba MC Katsi jajja yagaba Museveni abayise Katsi akubira essimu akubira abakadde banne bajje abakadde b'ekkanisa akubira Abike amuwa entertainment abali reporting ku entertainment Abike atanawa kujja musajja w'omusaalaba abaawa Seguya Seguya naye waddamu era in fact Seguya oyo alina okubeera nga ayita nosoka Katsi ogaba so Katsi nesinjira buli ndowooza afuna waagiragira lumu ng'agaba leeta nkugambye Abike naye agabamuyita konvoyi egenda olugundi costa esimbi twagala bannaye abakadde b'ekkanisa entertainment tugenda wa muzeeyi tufunira nsako Abike wamala ogituulamu wano natandika okujjuza ebifo ebirala ddagala siwanga naye tumuyita buli muntu galiko ku TV z'emabega awo ddagala siwanga sijuga posita waliwo ne Daginais ajja tulaka meeme maaso awo Daginais nga yawada celebrating 10 years wa 10 years tukatogera kuba 20 Dagias okaddeko waani togera kuba 20 Dagis alina kyaki Mackenzie Brian Mackenzie naye agenda myaka nga 17 abakikubye buli muntu ng'aliko ku WBS tumusokane tumuyita buli yakuba ku WBS tumwagala Flavia tumusiime naye mbakyala tumugasooka olunyi tumuwa Tinizi Club iyo abo Tinizi Club bwe bagitanga ne Katsi nga bato 15 years 16 so naye kakosa tukasimbye ku State Square kagenda Ntebe katunufunamu ab'oluzungu abani n'abooluganda waliwo ne titi Stoka abakondakita yayitaayitamu Stoka kikuye emyaka Stoka emyaka nga 3 ngakikuba waliwo ne titi Stoka wadda okitegeera tugende mu maaso Titi Tabero 10 Titi omuwa kati wesiwa Titi n'empanga alina giwalampa Rebecca Jingo Rebecca omuteka bali mu Diamonds Productions Diamonds eseni Rebecca kachikuba emyaka ngeno agenda mu 23 ngakikuba badda akyakikuba yasaze n'enviiri yazze buto kakiza agenda kuba emyaka malanga tegeza Rebecca omuyita namuyise dda squad egenda senga Justin Nantu akikubidde kwa TV mulabi wa nebe abantu batandikawo NBS yasookawo NBS yajjo naawe NBS kijogera nabasa enkadde eri nabasa nabo tujja twagala abo ba 20 watt naawe tuli kuba kaliba kuge Justin kubeeri mbaseba tayi yali akikuba nenga tanajja buto TV nebino promotion yakubiranga basebata abo muli balagundi yali mu olwajja yabafumu yali omukyalo w'omukyalo
uliba 90 ga Calvin Entertainer na kumuleta omulwa basi yaba tasumba abatana hizo okugula kabasi nga kayinza n'okujjula amangu abantu bakyaliwo batugenda kuba DJ Jacob omutuuze Jacob omulimisa yalinye Jacob omuteekamu abagenda okulya akasente abalipooti nze ku entertainment tubatwala ntebe balabe ku muzeeyi Lwasama yaliwa Lwasama tumumanyi motwe simanyi mbese mese mulala katwaliwo Lwasama wa metro Lwasama omuteekamu akikubye mmeka naye agende just kasawa zino retired atunika bali abakadde ab'ekkanisa Gaitano ali atya Gaitano kagwa jugo yewaddamu naye tuba tumuleta kwa tumuga big brother abyokolayo kibiri esatu entertainment bayo serving ati bantu tiyitawo agenda okwebuuzako nti naye wasibizi abbi mugagwe jangu kwe kutwagalira Gaitano omuwa ajja agenda kukona Kenya abe mchini kaga bakadde b'ekkanisa betwagalira omuwa bakyenda mu mukaaga kikuba kiba myaka emeka sabiri mu 96 abiri mu 8 omuwa tugenda kusiba senkubugo okimayo kuva kusimba yakaweza myaka abiri mu 5 bebagitandikawo omuyita kubanga naye entertainment laba mukola akola drama katubabalira wamu bonna basi ngaka ebifo bigwawo omulanga Ndausi ayinza nobaga ngenda bagabira ate kawenja tagweno ndowooza apo naye tumuleeta naye basi eyinza okukkamu kawenja tagweno kawenja siwa mpozi ng'ogamba abalipoti abali kubiri ebirala entertainment